omulungi atulaba tukwaniriza wasuze otya ssebo wasibye otya ssebo manyi kati muli mu time zone za njawulo abatulabira emitala w'amayanja bane mwebale nnyo bali tubagala nnyo era tubatumiddeko nnyo nnyini ddala abatulabira no ku butaka namwe mwebale nnyo abasaamu data n'abasaamu data bane mwebale nnyo mwebali eddala eno program emanyiddwa nga ey'ebintu bino bitwogerako ebyobulamu ebyaddala tuwa ku nsonga nyingi nnyo kuba tuba twogera ku bulamu obulamu bulimu bingi nnyo bulimu business bulimu ebyenfuna bulimu amaka byonna era mba n'omukugu mu studios basemule byanyu nate okuba twogera ku nsonga bwe zityo gwe njogerako nno bassebo ne bannyabo mukugu mu bintu ebyenjawulo mukugu mu fields ez'enjawulo si kuba nti yasikira bisikire naye yabisoma bwetwogera ku bya finances yabisoma nabikugukamu financial advisor bwetwogera ku bya psychologist akuyingira mu bwongo n'akutereeza bulungi nnyo na counselinga yabisoma bulungi nnyo nyini ddala era mukugu mu ekyo bwetwogera kugamba nti nno ebyobusomesa mukyala musomesa ate era mukulembeze tuga mukulembeze kitegeeza nti alina ekibiina kinene nnyo kyakulembera mbeera bwetyo ate era mukyala ekino kyeyo kikulu nnyo kubanga abakyala most of the times batuga nti bwe managers nolwensonga eyo naye abeera manager mu mbeera bwe zityo life coach Aisha Mulungi tusanze okulabako kale sebo jebale kale sebo nga yo smart ka black ne ka white byebyo wow bagamba batya abantu baffe beyagala mugamba mutya Uganda eri ku bunkenke ennaku zino nsonga ki baga nti abantu abeewulira ku ssimu beeyongedde bakewera trillions 3 n'ekitundu gavumenti yenna yaliikirivu tena ngejega kulondola ssente ezo ne bazimenya ne bazisuula obwavu bussa obwavu ne tuli mu kulwanyisa bwavu kulaba nti at least abantu baffe tusituka nabo mu ngeri zonna tuba twogera nnyo ku bufumbo ne twogera ku ngeri omukyala gy'asobola okukolamu omusajja n'amuzimba tujjewo eri egamba ensonga nti nakusanga olina kaki oba wansanga ndina kaki naye ate ggwe ongasseeko ki ebintu ebityo ate nga tukiteekamu kye bayita eggumba nti ogenda okunnangira nga kifo onna kyontaddeko twayogera ku nsonga nyingi nnyo ezikwata ku ngeri omukyala asobola okuba nti maybe akolamu oba azimba omwami azimba omusajja gwabasanze oba gwabayegombye gwa bafubigana n'omukyala n'omusajja asobola okuzimba omwana tetwakyogerako nyaga tutandikire olunaku olwaleero kuba tugenda kwogera ku nsonga nkulu nnyo olunaku olwaleero naye nyaga tutandike ku ekyo omusajja azimba atya omukyala omwami yenna bw'ofuna omukyala manya nti ogenda kukula naye abaami abasinga baagala nnyo abakyala ab'okutuuza ewaka ekyo nno kikyamu tule waka mu mbeera eno ey'ebyensimbi twalaba nti omukyala naye bw'aba akola bwe twayogerako eri ku ssente omukyala bw'aba akola pasenteji ye nayo ejja neeyambako ewaka naye omukyala ono gw'omwami ayagala omukyala stay home mother oba stay home wife olina okumanya nti singa toli mu kifaananyi abaana bo balisoma omukyala ono bw'otamuyamba to step up singa toli mu kifaananyi otegeeza ki ofudde tokyakola mututta kati ofudde onokirowooza ekyo tokyakola ofunye akabenje ak'obulemu permanent obw'olubeerera kati olina okumanya nti singa anything happens omuntu ono kuba ye next of kin wo mu baana mu bintu byammwe olina naye omuyambako to step up otya bw'oba wamusanga nga ali wansi wano omanye abakyala nabo twekuumira nnyo emabega sina kituufu nakyera omukyala naye weegatteko nabaga nti mufumbirwa nga tolina kyoyina kwega abadde angoberera omanye omukyala gwe njogerako naye kati ono abadde tagoberera atunudda lwaleero omukyala bw'oba osoma nyweza ekkalaamu eyo omanye nti digiri eyo ogyetaaga diploma eyo ogyetaaga certificate eyo ogyetaaga then bw'oba okola tolagajja tolagajjala waliwo omwami nakutandikira ka bizinensi n'okazanyiramu nze ate oba buli kimu weekiri bw'oba otandise ekintu ng'oba oli akikutandikidde teekayo amaanyi n'amagezi kubanga time ti kiyinza okuba nga kyekigenda okutaasa ggwe naye yakikutandikira maybe n'omulembe omulala ogw'abaana bammwe kakati naawe teekayo naye mugenda ne mutuwaanawaana banayo Aisha bannaye si ye munafu binyuma mu kwogera naye omuntu aba tategeeza nti kirungi so kati omwami yakole ki omwami yambako omukyalo oyo bw'aba teyamaliriza kusoma n'omutikka olubuto namuwa olubuto si kutikka namuwa olubuto muze eyasome ng'amaze okuzaala
bw'oba wamujja mu ssomero n'atamalaako muzze yasome tugamba yabadde tagoberera bw'aba ayagala ne baba tayagala dde yasome you wouldn't want to be with a wife akazi nga mulina emputtu oyo then taba mukyala wo they're supposed to submit to you atawuliza biragiro olaba wamukkiriza n'omujja mu uniform kiki atasobola kukola kirala oge mukyala ddayo osome onosoma sijja kukuwasa nga tewasoma nga tweyagaliza abasajja otaddemu anti olwokola omukyala you're making her step up osanga omusajja nga wa masters oba wa phd nga alina omukyala ali awo tategeerekeka notuuka ewaka n'ogamba kiki muze nayagala azaala nedda n'abaana bo baagala okubeera ne maama ategeera zayo omukyala asome yes muzze yasome bw'aba tomututte mu class eno ya abcd mutwale mu skilling abeeko kyamanyi yes nti ati time ti ekyalaani ekyo kyayize baking eyo gyayize fashion eyo gyayize yegenda okubeera master piece mu nyumba yaffe katoleka munno kubeera ogwe ng'omwagala awo munnange nno kifumba bw'oba omwami ng'oli wa class omukyala ono kyalibadde kirungi nga bwe mutuula you can analyze issues ne bagamba nti omwami n'omukyala kalema naye osanga kalema ayambadde anyumye amanyi kalaazi omukyala n'ava eri ne bagamba oli mukyala wa kalema lwaki nkolaba kibulamu nga tayambadde sayizi 9 ate nga wa sayizi 4 kwegambye kino ekira kijja kimuwerekera tamanyi na kutambula ayambadde ebintu ebitakwatagana make sure nti omukyala wo akufaanana mutambulya ku naawe omukyala bw'obanga gw'olinamu okusinga omwami make sure nti omwami waakufaanana kubanga at the end of the day we are doing a life kiba kibi nnyo n'omusala ng'asiimudde akabalaza ayozezza ne geeti nga gwera essanyu lyo nga gwe ngamba muna ekibeere waka kikole akola oyo alinga tractor akola naye bano abakazi abakola sisobola abakazi bakola nze kalema tagala omukazi yasoma abeereka naye kubanga toyagala birungi oli wampisa mbi toyagaliza akumirawo kintu kyo oyagala kuumirawo falayo paka lw'onoofa n'abaana bo ne babekako nga tebalina mpale because she cannot provide abaana bo ne batandika ne badroppingira out mu P4 ne batandika okwokya kasooli ku kkubo is that what you want kubanga she does not give them guide and counsel tamanyi kyakola alinda gwe teyayitayo wamugjayo ate n'omulemaza kiba kibi bwaba yazaala abaana bo nedda abaana bafeeko kubanga yajja ogenda ku ssomero she has to represent you wootasobola era tuyiseyo buyisi omulamwa gwaffe omukulu guli ku kintu kimu kuba twayogera ku ngeri y'okuba nti nno tukola tutya omusajja tukola tutya omwagalwa nti abakazi bakola batya abaami that is okubazimba ne twogera ku nsonga eya finances olaba nsonga ya finances ebyensimbi ebyo nekiraba nga omusajja okola niye omukazi uga nti omukazi muyingizeemu you plan omukazi amanaginge you know then waliwo situation beera nga ebedda mugudde mu mukwano temugwa mu mukwano kale mugudde mu mukwano manyi kati naggamba oligwa mu mukwano ojja kutegeera kye njogerako sisobola gogwamu I walk through life bw'ogwomenyeka ofuna ebbwa kyovola ebiwundu bingi ku social media bagwa mu mukwano don't fall in love understand what you're doing and walk through the channels of love kale otambulidde mu mukwano laba n'ozisinkana mukwano gwo n'omwana to tumutumiddeko nnyo gyali yonna kuba ndabye akamwenyumwenyu ku matama nga kangi nnyo omwana wattu kakati otambule ne mwesinkana n'omusanga juka tuli mu kubanga kati tukola omusajja tukola omwami oba tukola kituzimba omwami omusisinkanye bw'omusinkana n'akulaba n'omuwuliriza nga bwe watugamba bwekima bwekito nemutuula wansi muba wa mukwano maze okuba mukwano mutule ku mmeeza mubayige ssemateeka wammwe munaso okweyongerayo mpola mpola ogenda kizuula nga ssente zaafuna ntonoko niyo omwagadde kati awo omuyamba otya omwami ng'omukyala ofuna ssente nnyingi nnyo ku mwami omanaginga otya embeera eyo okuba nti omwami we alist omusitula oba omuzimba omukyala yasinga ku byenfuna kaakati omukyala oyo oba gw'oli mu control y'ebyensimbi omwami ono naawe olina nno musika ku mukono
First of all obuvumu bw'aba nabo okwana omukazi amusinga ssente that's a plus. Asante tujja biduduma omutomera. Abatya abaddala batya. Nebo bijo migunja. Abatatya. Real men batya. Real men anti ekyo ekyokubeera mu leadership kiki. Kati okukwana amusinga kubanga money is leadership. Money is leadership. Gwe buuza abeesimbyewo. Money is leadership. Sente ze buli kimu. Yes. Kati omuntu n'akutomera ng'alaba omusinga byonna. Bw'ataba mubbi abeera muvumu. Ayinza obutamanya nti ng'olina ssente. Sente eyogera. Sente eyogera. Etya. Mu kifo ky'obeeramu gwazirina, entambula gy'otambulamu, enjogera gy'oyogera, ne ku order wano eya menu. Omuntu alinamu ajja mulaba atumya chicken salad. Noga kiki kino alya muddo nga mulimu enkoko. Nze njagala muceere na piraawo bakyatetuko ne ku bijanjaalo ate nga mulimu supu w'emmamba. Nogamba kibulamu. So, sente olaba omuntu engeri gye yeeyisaamu abeera quiet. There's a peace that comes with money. Osirika. Yes. N'osirika n'ogasoogera ennyonyi z'okweyama. So there's that peace, there's that aura, the smell. Omuntu n'olira noga nti empunya nga si ya bulijjo. Akawoowo. Yes. Noga kyekyo. Kati sente yeeyogerera ng'ate teyogedde. Nga teri nagambye muze nina ssente era obalaba nze nina ssente noga nti mukwano nga teyogera. Totomedde Shabani nga kawooke okaalina keeko yakagize. Akashabani era kajja kuwunyamu katono. Gwe sente zetwogerako ozimanyi. Ayi. Era Shabani yabba mwavu munne. Bonna baali tebalina ssente. Katuli awo. Omusinga ebyenfuna. Bw'oba omusinga ebyennyingiza. Manya gwe omukyala sooka weeke nneenye kuba abaami bano ajja n'ebigendererwa bye nga bingi. Bw'aba ddala ekigendererwa kyakugwa mu mukwano naawe. Stepping up. Yogera naye ku bya ssente. Tomutiirira tetomuwa ssente. Temugeza ne mubawa ssente. Mutandikira wange otulangira. Mutulangira kiki? Nedda. Tujja kwogera mwami Kaleme ssente z'enfuna ye eri etya. Oŋŋambe enfuna emitwalo 60 omwezi. Nze bwe mba nfuna obukadde 5. Sogama nkubuli amazima then then nkwatulire. Anti tumaze constitution si bwogambye tutambudde. Tuli wa mukwano. Tumaze omukwano tuli constitution tuyingira okumpasa oŋŋambi ompasa naye ozitowootya because nze nzitowa bwenti ne bwe nawe olaba omukazi apaakinze wali GLE. Soga nawe ozoogerezizza omukazi z'ofuna. Sijja kuzoogera. Endabika emmotoka yokka gye ntadde wali ejja kukulaga nti ono obukadde alinamu obuwera. Otuli n'omusajja omubuuza nti ofuna mmeka. Kati gwoze oleeta lumiyoni yo. Ko nze nfuna 60 omwezi. Kati oleese. Naye nkwagala. Funye 60 omwezi naye nkwagala. Ojja kumenya. Naye ojja kumumenya bonna naawe. Kakati gwe omukyala bw'oba gw'olina ssente. Yogera n'omwami ono abeere open takulimbayo manyi abaavu balimba. Kapito w'omwavu mudomo. Ayogera n'owulira ng'olina amatu gakuluma. Nga mukwano teeka ssente wali tulabe kye tukola. Okitegedde. Munnyonnyole omugambe ssente mmeka z'ofuna. Nti mitwalo 60. Bwe giba mitwalo 60 olabe nga mitwalo 60 oyinza ogispendinga olunaku olwo ne gitamala. Gwe omukazi alinamu ku ssente. Noga kati ono agenda kundiisa ki in case. Bw'oba owulira nga kikumenya don't proceed. Do not proceed. Bw'oba owulira nga figa gy'afuna asobola kuba mukwano gwo. Stop the relationship there. Gwe omukyala kubanga bigenda kuvaamu bino eby'okukubba kuba abasajja they are schemers abasinga. Bw'olaba nga tojja kukisobola tokyongerayo. Bw'olaba nga okisobola tokwata ssente enkalu n'omuwa. Yes. Tokwata ssente enkalu n'omuwa. Because that margin nene ogenda mu stepping up omugambe wasoma ki? How can I help you? Okola mulimu ki? First of all mukyusiza omulimu bw'oba okisobola. Omusajja omulekanga n'abanga akola n'amaanyi ge. Buli lw'omuwa soft cash obeera omunyiiza actually. Era jjafunayo kannakaggwa akanaagondera obwavu bwobwo. Kati gojja muwaayo omugambi kati genda ogulengo oyo manyi tugenda wagundi kati n'anyumamu katono n'addayo mu bwavu bwe. Mu steppings up aveeyo eri yenna omugambi kati kino gwoba olina connections z'emirimu connect him.
bw'oba osobola kwongera mu bizinensi ye kuba of course emitwalo nkaaga alina kyakola naye lwakuba kitono kaakati gwe steppinga up omwongere mu bizinensi ate bw'oba omwongera mubaako ekkomo wookoma omugambe nti bwe mba nkuyambe na ssente mmeka ate naawe omwavu omusajja beera wa mazima oli ayinza okugamba takwatangana ku miliyoni 5 nagamba ompaayo miliyoni 5 kuba alabye olina ssente oyo aba sikiima miliyoni 5 yetaziyo wadde azisaba nze atali mwana wa nnyina tekijja kukola munnange kaakati ogano ntiisaamu nityamuko totya mukwano ebintu byasente bikamanya nedda kaakati bw'oba omwongeramu manya nti no byagenda okukola ate muwe ssente ezo nga tozimuwadde. We don't give money, we either give you a loan or give you a gift but not just giving you anything like that. Onjagala tuli mukwano naawe ate ssente gali wakuteekako obukwakulizo ng'ozimba nja kukuwola ssente ezitali mu magoba oŋŋambye kikola si weewaawo oŋŋambye singa twongeramu ebyuma wano oli makanika ne nnyongerako wano emipiira emipya gya miliyoni nga 10 ne ngamba nkuwadde looni etali mu magoba ombalidde kuba nze siri mulimu gwo kati ssente ezo bw'onoolaba akomyawo ssente ezo is the commitment he has with you. Buli lw'omuwa ssente ez'obwerera ajja kuba amamiza mami munange ate bye nabala kakati mami emumbaasa kakati mami ebyo bye bigenda omulemaza. Because if a man cannot buy a meal, he can never pay a bill. Yes. Kasita otandika omugulira wano tugenze out gw'osasula emmere boss. He will never pay a bill. He will never pay a bill. Kakati inda kanti afunye ssente ntono nnyo kati akola kyamugeze out mwembi naye akwagala. Antwale waasobola. Atwale waasobola. Yes. Onogenda ne benziyo. Ate bwe baba jajibaka amatala lunotugo. Agula obwo obutogo bwe tubuliire wano mu benzi yange agenda abuleete mu kaveera tubuliire wano. You want to see a man that can lead. Kubanga bw'ogenda n'omutwala munenze njagala ku 4 points kubanga abadde obukoko bweyo bitya omutwala omumeza bwe baleeta bill mitwalo 4 mukkiriza wano gundi nti ye ng'osasula alidde akkuse tafunye essanyu kuba omusajja anyumirwa nnyo ng'asasulira omuntu gw'ayagala. Ekyo mubeere nga mukimanyi mwe abakazi abagulira abasajja ebintu the manipulating ate mubanyiiza era avaawo ng'ali empty neyeegomba ne weyita abimusaavi nze naga asinga kali mukasobola ako nsobola okagula ekyemisana ekyeja naye kati ono ndi mu kifo kikyamu bibeera mu bwongo bwaffe bibeeramu yakagulira omusajja toyagala kumulabirira abakazi abalabirira abasajja mukola bubi kyova olaba bwe batuuka ne bafuna embavu babagoba naye ayagala afune naye gwagenda okulabirira because yatondebwa kukulembera naye wabanga mwavu alisa afune akavu kanakula kanalabirira anti ekitiibwa kino buli lwobanga gwoli mu control ya ssente mwami kalima tojja kuwa kitiibwa muntu oyo era ajja kuba ayogera soko sirikemu katono nina gwe njogera naye ekyo omusajja takyagala naye ate bw'aba talina ssente ajja kikola naye si kyayagala naye bw'anaatuuka mu kigere ekigamba maama nfunda n'omwavu ng'anaggondera ne bateekamu obuyimba funda n'omuyangondera kaakati byebyo kati omukyala gwe weemalamu oli mu kukola otya bw'ataakubbe ajja kulinnyirako amadaala osanga embaga ku TikTok. Zino ssente zaakuwadde mukola endagaano esobola n'okubeera eyo bigambo olwo kubanga nkuwa ezitannuma nemmanya bw'ozibba zongere mu business awo ntaasizza kinene bw'ozizza then I will reinvest with you. Ojjamu wa ssente naye nga siza probability ezo ozizza n'okola ki n'obutazizza kati bw'aba tagenda zizza awo we tutandikira obwesigwa okyogedde omuwa ssente n'okola ki n'oyongera mu bizinensi egyakola omwalooni ali ssente era omwalooni etaliiko magoba n'agizza n'olaba ngebwakya ate watya nga abadde akozesebwa agala funa emitwalo 6 naye ng'akozesebwa bukozesebwa oyo ogenda mumukolera ki nga kyakola bwe kiba nga kye kitono buli mulimu gubaamu emitendera gyagwo tugeze musomesa oba musawo eddwaliro lyakolamu nga limuwa ntono oba nga essomero lyasomesaamu limuwa ntono omukyalo oyo muyambeko bw'abanga area yakyajagala munoonye ku kisingako obunene kukisasulako
obunene oba ssomero kubanga ssomero nga libadde ttono munoonye ddene mwembi ng'omuyambako awo anti kati gwe aliidinga but you want him to lead omuyambako ayimirire mu kifo kye so that asobola okukulembera aleme kumenya obuzibu abakyala bwe tufuna ssente twagala ne tubeera bannaggwano nze muliiso olaba empale nagijja Hong Kong naye maama agyeyagaliramu alinga amanyire ebbeeyi yaayo bitunyumira but it is not right bw'abanga ye bbaawo nga ye mwami wo gw'ozaddemu abaana oba gw'ogenda ozaalamu abaana oba gw'ogenda ofumbirwa you would want him to be in a position nti abantu bwe bajja ewaka bagamba nti akatulindeko ku mwami kalema ate anaagamba ki era nze mbimala era bye musaba ab'amasanyalaze nze agenda osasula no that marriage omusajja ajja kulekawo kuba abasajja balina kuweebwa kitiibwa ajja kutambula ayitemu adduke afune ekyo baagala ba maids and all that they are looking for someone who can respect them kakati gwe n'ogamba kiki sirina banange nze nenekuba obuwowo 10 ekisenge kyonna tusula musuuka njeru naye this their respect mulimu submission oba bwakuyita gamba lindako naawe omugatta wamu n'abaana kakota musirike naye ng'ali omwami mwali ate omuwala atuyambako ewaka ate ye n'afukamira kuba yalaba is a man ye ebyokuba nti alina ssente tebimukwatako is a man he's a leader era wasuza otya ddadi gwe omusajja tomubuuza kubanga olina ebizibu bye ebya ssente kubanga bannange nagamu naye kyombuuza naye wabula ojooga kalema okubuuza otegeezezza kyawo okimanyi nti no bills za wano ziri ku mutwe gwange olina wano kyokolawo okwebaka obwebasaawo musuuka zange omusajja agenda registering ebintu ebyo muwoza abasajja lwaki baagala abakozi waliwo naffe wamu tucontributinga bw'aba omwami ng'olaba tojja kusobola muyingiza mu nsimbi zo n'omuwa kitiibwa tomufumbirwa mutusindiikiriza yes tubasindiikiriza nolaba kamaidi nga kawunya nga bwe kaagala naye nga kaliko asooba kuba ene tafunayo respect gy'alina kufuna omugattako ebintu bingi naye lwaki munyumiro nnyo tulangira by the way mwabakazi okimanyi okulangira fe abasajja togamba nti mwe abakazi abo abakazi abatali grounded abatayitako bakiikirira mulimu bakiikirira nze ate ndi kalibandala kyesiisitule sikyetikka lwaki abakazi baagala nnyo okulangira ffe abasajja abakazi abamu baagala okulangira oba basobola okulangira kubanga atudde mu kifo ekitali kikye ng'ojja olaba omuntu nga bamuleseeko mu ofiisi ojja laba wajagagalamu naye nga tennannyini yabadde n'olumu avaawo najja atuulako awo Gilbert Bukenya byamugobya n'agamba abakozi like the boss nga ye nannyini yakikola olina engeri gy'otaba na maalo mu kyo olaba nga bya bulijjo naye n'osooka ogamba nti kalema ntuuliramu awo kalema ke bampaddemu buli muntu amaziga gatandikira ku geeti lwaki buli muntu lwabeera mu kifo ekitali kiki akozesa obuyinza bungi nnyo okumulabawo kati omukyala bw'atuula mu kifo kya leadership because we are not leaders ekyo ba mukyagala oba temukyagala mwe mumanyi but we are not leaders we are supposed to be led kyovala bwe tukulembera ebintu bitabuka tufunye ssente amaka gafudde kyova olaba abasingle mothers bayitirivu lwa ssente luli abakyala bafumbanga nga balinda omwami nga ye everything solido bagitwala mwami ali eri mwami kati mumpe mpaako omwawo alo kakati munange olaba kakati oyo kati nziriza madamu kati muwa omutwalo maze omumaliriza tajja gitwala like he's in control mwami ab'amazzi mita bagitwala banerindako atannakwata like omwami n'abanga mwami naye kati omukyala abasolido yabamala babakyazitwala kati bakyazitwala ab'amazzi yabamala like she's in a position that is not hers afiirinze so comfortable that is why things are not moving nanko tulangira anti bakulangira kubanga ekifo kyalimu si kike gujulaba usigalo nga ali mu buyinza yagaba enva ayaga nti wakoze eki ena mulimu gwakoze ekifo kimpe kubanga si yagula si bibye akozesa obuyinza bamulabewo ataneyanza takwata ku mmere mufukamire okitegedde kakati buli muntu aba mu position nga siye akozesa bubi obuyinza kati omukyala ali mu position alangira omwami kuba yamuliisa that is just ako kaseera bw'oba wasobola okufumbira omwami yo nga talina ssente n'akugjamu engoye okuva ku lusooka paka ku lusembayo ng'omulangira kuba gw'omuliisa I am sorry to say but you're stupid. Yeah. Nkwetondedde sinnakunenya naye obwongo temuli omusajja alina gw'otagenda kuwa kitiibwa tomutawaanya bali eno bali mu misango kansala sooko ogenda omutunanga mukazi gw'amagezi temuli
Zate mbagamba. Because I don't have time to waste. Omusajja akuzaddemu abaana babiri. Okayita kasajja. Akatono ako wali ononyayo kakiba namudigu basemudigu tebaliyo. If you wanted a fat man, the options were many. Naye akasajja okakampi kati agule kakondo. Weya yungo ofumbi ozala mukasajja akampi. Ate nga toyagalangako bampi. Don't go for a short man if you don't want a short man. Because at the end of the day kigenda kukulabisa. Naye abakazi babiwulira bino byogera. Balina biwulira oba tebaagala bye bamanyi. Me am here to tell them the truth. Siriseesimbyewo nti ndisaba obululu bwammwe. Mbabuulira mazima gagenda otaasa obulamu bwammwe. Omuntu gw'otagenda kuwangala naye tomutandika. Kigenda kumenya kigenda kutunuza nga atategeera. Because omwami batukwana bangi. Bajja abampi abawanvu abatono abaddugavu abeeru. Well, you chose this one. Those are the mistakes we do. Ne tutuuka ne twevuma abantu. Nzeera abantu bankola bubi. Ani yamukulabira? Yali badde ensobi omukazi because abakazi namwe you date. Nga oga nti abasajja badetinga abakazi badetinga. Yali badde ensobi omukazi okudetinga omusajja gwasinga sente in the first place. It is not right. It is not right. Naye there are exceptions. Omukyala n'amanya nti sifugwa sente. Nze kati wano kalema sikyafugwa sente. Nedda. Sente tesobola kunsubya muntu gwenjagala. Bwemba nga mulabye mubiri byonna kwanze nina qualities zange kwensinziira. Kati kino ekyokuba nti talina sente. Nze mmanyi nti sente omuntu asobola okufuna sente. Okay. Ekisinga obukulu anjagala. Musanyusa. Awulira nga ne bwazibiriza bwati waliwo omuntu nga ne bwazibiriza naga nti Aisha kiggwa. Ng'ekifaananyi ky'omuntu egwe mwekiri nga tetugenda kukisiiga busiizi siiga kati zibiriza osiige nedda ng'ekifaananyi mwekiri ate omuwulira because fe abakyala tulina instincts munda muli owulira nti ono kalema ndimu ono tandiimu mwekakako. Yes. Abasajja bangu bakulaba nti akwagala oba takwagala. Atandise okwebuzaabuza omukubira tumiitinge ate kati nfuuse bize ate kati nja kukubira ate kankulabe taddamu ate bw'omusanga nagafa naye nze sikulabanga bannange. Aisha obulungi bw'oliko sikulojja. Like awana alabyekaawo. N'ogamba njagala tanjagala kati otandika ekyo ekibuuzo. Run for your life. Omusajja ng'akwagala he will show up. Ajja kutambuza ebigere paka Konge. Ajja kutambuza ebigere paka Mombasa. N'abatalinaamu. Ne bw'aba talina kwe kubayita okukumbira omukyala ajja kukumba naye takukumbira awoza amataka yange mena yafudde atamanyize sitambuza bigere nze n'ebigere. Ayiho nze sinza kulinnya boda era mbeewuunya abazi takwagala. Ajja parking emmotoka mujjamu alinnye boda asisinkana Aisha. Because when a man loves he shows. Okay, when a man loves he shows. Nkagadde ako. Lwaki abakyala mugattagatta ensimbi n'omukwano? Anti tetwalina kuba na nsimbi. Era omuzeeyi yatujja emmanju n'atuleeta maaso. Yasooka n'atukola bulungi naye yamala atukoze bubi. Ate ffe abasajja tukola buki? Naffe twakola bubi nnyo oba? Namwe yabakola bubi kuba yatuteeka ffe mu position kyovola tugenda tugaa nti yeye waffe. Musi bino basembize bakola bubi. Yatujja nnyo emmanju. Mwema kiyamba mmwe? Akyatuyambako akaseera but we misused the power. Mutya? Twakozesa bubi obuyinza. Ne mwefuula abasajja. Ne tutwala positions ezitali zaffe. N'oteeka the boss position eri mu office n'okiteeka ne maka. Kubanga nze ne ku mulimu nkulembera abasajja laba nnono. Bali benkulembera bamanyi. Bakusinga obuwanvu, bakusinga obunene, kati noddira the work environment n'ogiyingiza ewaka. Lwaki? Oli mu leadership which is not yours. Olina kubeera manager. Olabirira bino omusajja byataddewo. Gwe n'obirabirira ennimiro n'ozitereeza abaana n'obayinaaza. That was our work initially. Naye kati twavaayo tuliawo kaguta najja ate obutaddayo nno omukazi omuzze mabega agamba ku mulimu n'omwami nonda mulimu mbalabye bangi ku mulimu n'omwami nonda mulimu era ogenda nobaga nti naye omulimu nga gugenda kutta amaka amakooba gafe kansala toyogera ku mulimu gwange nze omulimu ye maama ye taata kuba ssente. Kati omuntu walonderawo ssente okusinga obulamu kubanga marriage is life. Mwe muli essanyu, mwe muli amaziga, mwe muli confirmation, affirmation, subduing, mwe muli. Ekitegeeza mukyakaaba nnyo ate muzze emmanju. Amaziga era agatambula abakyala bannanga abali eyo tukaaba lwakuba we misarranged.
twakola bwe tuti kati omwami ali eno omukyala ali eno kyova olaba omukyala n'ebyo ebibiina by'abakazi ebibawagira bibalimba bigenda tufuula basingo mother bidde wali biseke because no man under this earth wano Katonda bwe yali asindika amawaggali mu musajja teyatuma ate kugajjayo ne mu makanisa gye tuli abasajja okumukyusa n'alokoka kizibu kyova olaba mu makanisa abakazi be bangi mumizikiti abakazi be bangi mu bivulu abakazi be bangi why abasajja bano atunuulira mu maaso n'agaa kati vision nedda n'asigala naye omukazi agamba batugambye ekigenda kubeera eri nga kyamaanyi najja kati omuntu oyo bw'omutuusa mu position ya leadership omukola bubi wadde nga tetukyalina kyakkola naye kati mwenna abaliyo naffe abaliyo tulina okumanya nti omwami tomwagala omwami mugondere lwakuba twetekana mu position eyagala abaami tutandise n'obbakwana yes anti tulinamu ku ssente ate n'abasajja nabo obunafu ne bubayitira tebakyayagala kukola banoonya abalinamu ku ssente beetunda kati omusajja sirina kukwana ddukana nnyo ejjogo litandikira awo bwonyimiriza negamba ye mukola mutya ennaku zino mukola mutya ennaku ebyana ebyali bya kati biri bitya ebyali bya 80s naawe kati nkola ntya nga mba nkutomera maaso ku maaso nenzijajjo anti omukyala tugambye yakwana ne nkugamba ntya kati nayo yiye ebigambo by'oŋŋamba kubanga tokisobola mukwano sikiyinza mufunye ku ssente mulina ku ssente oneegombye olengedde eddenzi si bwe kyewegomba nti kikyo ati olyegombye omukyala yina woyimirira mu musajja n'omugamba nti njagala kuwa sajja yakola ki kati boogera batya kitegeera bannange munsaasire ndabika ndi kati bw'anakkubira ddala kuba ajja kukuba n'empi kubanga ajja kulaba nga oli nakapanka mbalaba abo bagamba nti n'abasajja katubakwane anti kyovola nti amaziga tegaggwa ku apu emiranga egitambula mu nsi ne mu office g'abakansulazi okubeera nga tulina backlog y'ebintu n'otunuulya emisango nga gyonna gifaanagana gyawula mannya Aisha ne Kalema Namujuzi ne Sam gundi naye ng'ebintu bifaanagana element eri nti buli muntu avudde mu kifo kye the man is no longer in leadership and the woman is no longer in submission buli muntu ali eno kati omukyala ayagala abeere mu leadership ate omwami asubmitinge omwami agamba tekisoboka nze sewetera mukazi ne bw'aba nsinga ssente omukazi agamba sifukamirira gwe ndiisa kati buli muntu ali bw'ati that is why things are not moving on and we are saying oba kyekyabaawo banange tulina okuzza obufumbo obujja tulina kuzza positions bujja okubalansinga awo tuze positions bujja tutya omukyala bw'oba omanyi nti gw'oyina ssente ne bw'oba nga mugenze mu restaurant omwami tayinaamu faayo nnyo okumanya omwami ono oyimiridde otya because it is the man to pay nga temunnagenda mu restaurant manya zaalinamu bw'oba alina ntono top up nga temunnatuukayo kwata mu wallet y'omusajja gwe yafumbira omusajja gw'osinga ssente instead of shaming him and okumulabisa nti tategeera kwata wallet ye giteekemu 10 tuula mulimu n'abakazi abalungi aziteekamu kiro nga weebase nazuuka nateekamu ekiro wali bwemba nkwagala ne mukyaliyo gye tuli abakikola ekyo nze nkisobola why would I ashame my husband tekisoboka because bw'aba yalaba nakedness yange he knows too much about me asobola n'okumpaayiriza byesikola ekiro ensi nekkiriza ate alimbye ekiyebba naye Aisha yekoze bintu bannange like omuntu akulaba okusembayo n'akulaba okusooka omuntu oyo aba important mu bulamu bwo sikuzaako ngalo basse bale bannyabo abakyala muwulidde obubaka bubadde bwammwe omwami yeebase oba taliiwo kwata seerezeke mu waleti ye oba teeka ssente ku ssimu ye nga tategedde anonymously oba mu bank account obalenga omusupportinga webali nnyo bali edda tubasupportinga abasajja if we respect them omwami obutaba na ssente tekimufuula less of a man kijja mufuula less of a man bw'oba gwe tostepinze up naawe omusajja wamufunanga mwavu neera akyali mwavu kiki kyokola mu bulamu bwe what are you doing in his life mubeere bulungi mweraba